Okulekulira kw'omwogezi wa FUFA Rogers Mulindwa kuzenga wakaita wiki emiyo kanga yani sobuzi obwalina ku nkola ya president wa FUFA aliko kati Moses Magogo. Mubaluwe lekulira ekifo kye mu butongole Rogers Mulindwa anyonyodde nti abadde akooye okulwanirira wamu n'okuwolereza obukulembeze obutali ku mulamwa bwakulaakulanya mpiro gwazimbibwa Lawrence Mulindwa mu bbanga ly'emyaka 8 gye yamala kuba pulezidenti bwa FUFA. Asangiddwa ku kitebe kya FUFA Mengo, Mulindwa agambye titayinza kukola na muntu nakyemalira nti kuba iye ng'omwogezi abadde tamanyi ebiseera ebisinga ekigenda mu maaso mu FUFA munda. Neewunyisa nti nze omu ngenza okulaba nga byakola byonna birimu n'okuvumaganyisa erinnya lyoyo eyamukwasa ekintu. Gamba ekyokulabirako, abantu badde batuvuma olw'okuwangula sekafa. Naye nga ffe tugamba ng'obukulembeze obwo bwaliwo, tunyweze kino tyoke tunoonye ekinene ekisingawo. Neewunya President Magogo bwe yavaayo n'agamba nti okuwangula sekafa si priority. Rogers Mulindwa abadde mwogezi wa FUFA okuva nga 17 omwaka gwa 2005 era nga ku lunaku lwe lumu Lawrence Mulindwa lwe yakwata enkasi ya FUFA okutuusa lwe yaganye okuddamu okwesimbawo mu August omwaka ogwedde. Omupiira gwo gugende mu maaso naye ze kinnumye nnyo kwe kulaba nti omuntu gwe twasuubira nti abadde omu ku ffe ajja kutwala omupiira guno mu maaso si kyakoze. Okulembeze bwaffe bwakwebuuza ttiimu y'abakyala webe neva mu mpiira kigambi gamba bekikwata. Okulekulira kw'omwogezi Rogers Mulindwa kyongedde okuteeka obukulembeze bwa Moses Magogo ku kigezo olw'okusomozebwa okw'amaanyi kwayoyekedde okusinziira ku Lawrence Mulindwa bye yakolera omupiira mu bbanga ly'emyaka 8. Era Rogers Mulindwa alabudde Magogo nti singa takyusa ku nkola ye omuzannyo gw'omupiira gwolekedde akaseera akazibu. Magogo luulidde bino ayise bukubirira olukiiko okusobola okumalawo obutakkaanya n'okwerumaluma okubaluseewo ku FUFA. Wabula okusinziira ku kiwandiiko ekifulumiziddwa akawungeezi ka leero akulira emirimu mu FUFA Edgar Watson ategeezezza nti babadde tebannafuna mu butongole ebbaluwa ekakasa okulekulira kwa Rogers Mulindwa.